Kubuza ako gwe na munange Queen Necking ya subscribing akuvike exclusive ne Wonder Boy Yuji Yuji yao tusakenga lukatusubile nti mukama ajiwado mukisa. Oluna kuolwalero babi Kyagulanyi itungo avudo na beranga yega tabutere vunyo kuchibina ichiruanida. Aedembe lia bantu monsio na ukutuwa liza wamo. Atugenda kuwa tumanyebi singa ubyo nebi yaba daune. Zikiriza nsoken kujukizeba sponsors wafe haja tikalodo msomi wedu wako gama antia sangi wa wakiso. Agwe alinevi zibwe bienja ulo solo kubera ngo bivunuka ate biva organic asangwa ku access building Lubaga Road agwe aine ndwa dezenja ulugenda kujanja bisedaga lyo butonde litaina side effect ku mubiri gwo bali obulambo edagala elitali kombo atomire overdose ate masimanya underdose aseka mustafa na yakugamba soma duwa solo kubera ngo msanga kubitala kwa kubitala byebusabala anobera ngo funda solution ku bizibwe bisiranide aboli awo mblamu bo alona kole gulo omchala first lady Lady wa noob iranga ye mchala wa Robert Kyagulanyi Center mu eke e Bobby Wine iranga ye babi aitungo mama Solomon mama Kampala mama Subi Shine yavudeo na beranga ye gatabu terevu nyo kuchibina ichirua ni dae dembe aliyo buntu we dembe liya bantu achinono chadiri doku beranga mu 2021 guno mwaka gwe njini njini nga guta andika babi ya vayo na beranga kechibina ichimu ichirua ni dae dembe liyo buntu che ye gatako andoza ni wabao ebita tambula bulungi nnyo muchona ya atena gamba nti buli business oba buli mulimu gonna oba buli kintu omuntu omulamu kyatusake ngalo either wabao los oba wabeerawo esuubi ly'okufuna nabwe kityo mukino ekibiina kye yajoyininza asuubira okubeera nga bambi ayamba abantu bangi abatayina dembe lyabwe abantu bangi abagenda maaso n'okubeera nga bajjibwako dembe lyabwe ery'obuntu kati kino ekibiina kye yajogenze maaso n'okubeera nga ajoyininga tekirwanirira dembe ly'abakyala boka anti oba bakyala boka wabula kirwanirira eddembe ly'abantu abonna okutwaliza awamu naddala abo abagenda maaso n'okubeera ng'oboli awo abanyigirizibwa mu bulamu bwabwe n'okubeera nga eddembe lyabwe ery'obuntu alityobolwa okugeza nga oyinza okubeerawo ng'otulugunyizibwa bw'oba mukyala oyinza okubeerawo nga okola n'etosasulwa kitegeeza eddembe lyo libeera lityobolwa osobola okubeerawo nga okwegamba otambula nengo isibwamu amaaso not inti adjust yoli okutunulira obutunulizi but abantu okubera nga baku disrespectinga okukonna kigwa mu kategoriyo eyokubera nge dembe lyo ery'obuntu libeera lityoboddwa oba libeera terirwaniriddwa kati babi mukyala Bobby Wine yavudde nabeera nga bambi ayegatta ku kibiina kino kisobola okubeera nga akikola bukubirire nnyo okuzza eddembe ly'obuntu eri abantu bonna bonna babeera baweddemu essuubi oba abantu bonna ababeera bakakanyiziddwa wansi mu ddembe lyabwe ery'obuntu jjukira nti gwenga gwe oyina eddembe lyo eriyokola buli kyowuliro yagala as long as tekikosa muntu mulala kati babi ekyamuleetedde okubeera nga yesoolayo akwe kubeera ng'obaoliawo eddembe lya buli muntu libeera tebenkevu nga teri atabangudde dembe lya muntu mulala naye okusingira ddala ababi ngawe mumumanyi muntu afa ennyo ku bakyala so tusuubira abakyala mwenna mwenna okubeera nga amugenda okufuna obwenkanya mu kibiina kino babi itungo Kyagulanyi kyagenze maaso n'okubeera nga joininga kati gwe wenna awulira ng'obaoliawo eddembe lyo lityoboddwa lirinnyiriddwa oba liyisiddwamu amaaso osobola okugenda ku media platforms za Robert Kyagulanyi Barbie Kyagulanyi ono n'obeera nga omunnyonnyola ebizibu byo then ye n'alaba engeri y'okubeera nga akudduukiriramu n'okubeera nga azze essuubi ery'eddembe lyo mu bulamu bwo oli ku viki exclusive buterevu nnyo ne Wonder Boy Yuji nkujjukiza nti biva organic asangibwa ku access building yao Lubaga Road. Ankusaba mukwano video eno jimpeleka like atera o subscribe nge bobanga just obadde obypassinga ku channel za fezuno zombi. I'll just appreciate atensubira kubanga togenda kwejuza. Virginia as the songwriter, Virginia's productions. I sign out.